Sifayo kubendaba, sifayo kubendunga, sifayo kubisiba, newakubadde nankaba. Chimunze chimanyi, kumalirivu mumutima gwange, enkya yange n'okusinga leero. Enkya yange n'okusinga leero. Omukono gwe simulema, titeguyinza kukomako. Amaaso ge si mazibe, titegalaba amaziga gange. Amatu ge si magale, titegawulira kukaaba kwange. Enkya yange erina okusinga leero. Enkya yange erina okusinga leero. Sifayo kubendaba, sifayo kubisiba, newakubadde nankaba. Chimunze chimanyi, kumalirivu mumutima gwange, enkya yange n'okusinga leero. Sifayo kubendaba, sifayo kubendunga, sifayo kubisiba, newakubadde nankaba. Chimunze chimanyi, kumalirivu mumutima gwange, enkya yange n'okusinga leero. Enkya yange n'okusinga leero. Nyimbira mu nkya yange, nzinzirira mu nkya yange, nabujulizi mu nkya yange. Chimunze chimanyi, kumalirivu mumutima gwange, enkya yange n'okusinga Umakayana, webale, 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 chitange. Yende mikono sibina zenute. Nyimbira mu nkya yange, Yawani wesu yeri jajende. nzinzirira mu nkya yange, Enjanya kuwa muwa buno chilange. nabujulizi mu nkya yange. Yekubuwanage. Chimunze chimanyi, Chemani. kumalirivu mumutima gwange, Mandala mokoya kasitelemo. Wewa wa Yesu wange. Mandala mokoya nama konge chechetelemo ya nelemo. Wewa na mukama. Wewa na Yesu. Tokaba kwe mama. oyimbira mu nkya yo, Tokaba kwe tata wange. ozinira mu nkya yo, Tosina kwe mwanyinaze. obujulizi ku nkya yo. Chimu chimu. Chimunze chimanyi, kumalirivu mumutima gwange, Utamulimu. enkya yange Zembuge. n'okusinga Zembuge leero. bimanye bichiza bicha. Enkya yange n'okusinga leero. Tokaba. Oyimbira mu nkya yo, Yende studio gamba munyo. ozinira mu nkya yo, Guma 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 woyo. obujulizi ku nkya yo. Chimunze chimanyi, kumalirivu mumutima gwange, enkya yange n'okusinga Wewa wa Yesu wange. Mandala mokoya.
gwe Katonda ow'amaanyi eyali era aliba oyogera kibe ne kiba twala obuyinza twala obuyinza twala ekitiibwa twala amatendo byonna bibyo sebo twala twala gwe Katonda tuomukana tusa twala obuyinza oli mpologoma eyayuda bw'oluguma endwadde ziwona gwe Katonda tuomukana tusa twala obuyinza twala tena tetukumyewo ne programu yaffe Nganzi Save This Generation munasomywamu anti tuva mu programu yaffe byosoma obitegeera naye tukomyewo n'eno Save This Generation abalokola omulembe guno oba taasa omulembe guno wamu mu studio sirinzeka tuli ne mukadde waffe maama wange Mami Merida Kakeeto amanya n'eddoboozi Musumba Matovu nga bulijjo sinziddwa wano Big God Church Turkey twebaza Katonda ku ekisa kye era yeyandokole yanzikiriza omuweereza nga bulijjo sirinzeka ndi mwami mufumbo era omukyala gyali abatumidde nnyo Prosper Matovu awamu n'abatu Genesis Agatha ababatumidde twebaza Katonda ku ekisa kye mpozi kanzikise ne mami waffe naye ababuuzeeko. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abatulaba. Amiina. Nsanyuse nnyo okujja omukutu okuddamu okubaweereza abatulaba mwenna n'abatuwuliriza. Mukama abatuweera omukisa nga mutulaba. Amanya gange nze Mami Merida ndi omu ku bakadde b'ekkanisa naye ku lw'okwagala kwa Katonda anzikiriza omuweereza nampa n'omulimu obw'amagezi ndi mu w'amagezi ate ne mukadde wa kkanisa era ne muweereza omukuukutivu nina abaana n'abazzukulu nina n'abakamaana. Mukama abampeera omukisa nga muwuliriza programu yaffe. Amiina. Mpozi tusinziddwa wano Big God Church Turkey tusangibwa Aksaray Istanbul
bw'otuuka ku Ziraat Bank okkirira bukkirizi mwabeekuumira Mutaki oba ababeera Istanbul, ekkanisa yaffe bw'eri awo kumpi. Ndi wansi omusumba Viola Daniels, mutumidde nnyo kyemmanyi alaba era awuliriza. Naye nga tuli wansi omusumba Joseph Mutazibwa asinzire e Sudan Juba, era yennyini Big God Church zonna. Twebaza Katonda ku ekisa kye yatukkiriza okumuweereza nate. Mpozi tukomyewo ne puroguramu yaffe nga nabagambye taasa omulembe guno oba lokola omulembe guno. Tugenda kutandikira butereevu bwe twakomera ddala, era ngenda asaba maama wange atuggulirewo n'essaala. Weewaawo Katonda w'abakatonda, Kabaka w'abakabaka, Katonda Kitaffe, Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, Taata tukukuwuula ojje mu makati gaffe. Taata tukwebaza ku lunaku luno, Mukama tukwebaza ku lw'abaana baffe ab'eŋŋanda n'ab'emikwano, tukwebaza ku lw'obuweereza buno, tukwebaza ku lw'obuweereza Big TV, era tukwebaza ku lw'abasumba baffe bonna gye bali Mukama, tukwebaza ku lw'ekkanisa ya Kristo wonna weeri Katonda waffe, abawuliza baffe n'abo abalabi baffe bonna tubakwebaliza era tukukwasa obulamu bwaffe Mukama nga byonna tubawonga mu musaayi gwa Yesu. Taata tukusaba n'abo abalwadde abakosefu Mukama bonna obagololera omukono gwo Katonda wange, kubanga gwe Katonda asobola byonna. Mukama gwe musawo w'abasawo. Taata tukwebaza ku lwabo bonna bojje mu makomera, b'osumuludde mu makomera ag'omwoyo ne b'osumuludde mu makomera ag'omubiri, b'osiibudde ku bitanda Mukama n'abo b'otannasiibula. Taata bonna tukwebaza era Taata ow'ekisa ekingi yongera ogole omukono gwo ku abo abakyali mu mbeera gye bayitamu etali nnungi. Katonda ow'ekisa ekingi tukwebaza ku lunaku lwa leero era nga tukusaba omwoyo wa Mukama ojje mu kifo kino, okwate ku ffe aboogera ate okwate ne ku abo abali mu byuma, okwate ku abo bonna bawuliriza n'abo abalaba. Mukama tubikusabye ffenna nga tuyita mu Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu, amiina. Mpozi okubajjukizaamu abooluganda oba abalabi abalungi, tubeegayirira era nga tubeebaza bw'olaba weekuume ng'osharinga kubanga twagala obutambi buno oba vidiyo zino zitambule okutuuka ku muntu gwe nno munnaaye eyinza n'obba nga tegasa bw'oba oliawo ng'oli bulungi naye ate erina wegasa. Era nyongera ddala tutwala omukisa guno bakulisaayo nnyo abava mu saaviisi. Mwebale kutendereza ku Mutonzi lunaku lwa Sande, lunaku lwa Gandaalo, era nga mbakunga mwenna okulaba. Maama wange wali we twakoma twogera ku baana era omutwe gwaffe tuli ku baana, abaana abeewaggula ewaka ne basalawo ne bagenda ku nguudo, abaana abakozesa ebiragalalagala, abaana abafuna embuto nga tabanneetuuka, oba oliawo abeeyingiza obufumbo ne bwe batwala mu bufumbo. Kakati tugenda tukigaziyaako mpola mpola kubanga bonna beesanga nga bagwa mu ttuluba eryo. Era tugenda tutandikira we twakoma. Bayibuli yali etulaga nga esinga kwogera ku butawulira n'obusirusiru. Naye Bayibuli egamba abaana bibala bya mbuto zaffe, naye sirowoozayo muzadde yandyagadde kibala kifaanagana bwe kityo. Era kyemmanyi bw'oba eyo ng'otulaba omwana wo nga ali omu ku abo owulira amaziga nga tokyasobola muzza munda, bw'oba oliawo nga tokyasobola namutereeza kubanga Abaganda bagamba akakyama amamera Bokagolola kamenye kabumenyesi. Era mami bw'oba weegendereza nnyo abaana abafaanaganako bwe batyo, endwadde buno obulwadde obutta ennyo abantu bubatambuliramu nnyo kubanga tebaliiko agamba. Bweweekanga be baana abasinze okuzaala ate ne gwazaala n'agenda ku luguudo kubanga abasinga bakwate. Era
bw'oba otunuddemu naddala mu nsi yaffe ey'e Uganda ne bw'oba wano bano abasiriya be tuyitako ku makubo omuyitako ng'ayonsa ate ng'ali lubuto myaka 15 14 nogamba kano akaana omulenzi bw'amala onuusa amafuta tebalina nawe basula ku nguudo olumunuusa amafuta ng'ajja ng'amugwa mu bulago zonna ze basoloozeza ng'azitwala kakati obwo obulamu bwe bati abasinga bawangalira ku nguudo bwe bayitamu naye leero tugenda mmaliriza ate tuyingireko mu kitundu kyaffe ekyokubiri abalabi abalungi nga nabagamba ekitundu kyaffe ekyokubiri tugenda tutunuulira nti waliyo abantu abali ku nguudo oba abato abali ku nguudo ng'obusambattuko buvudde mu maka gye babeera oba nga buvudde ku bazadde baabwe n'ebiringa ebyo kituufu nnyo abalabi baffe abatulaba bannange temugamba nti bano ate gye bava gye badda nedda tugenda mu maaso wadde nga wabaawo oluusi obumu obutuzza emabega waliwo oluusi ebibuuzo ebituzza emabega waliwo oluusi ebimu bye tuba twabuuse so bwe tuba nga tulina we tuzzeeko emabega temukitwala nti tudda buzzi mabega naye nga tuba twagala okuttaanya era buli muntu agende ng'ategedde kubanga waliwo omuntu aba teyafuna mukisa programu olunaku ne luyita ate waliwo n'abalala bannaffe abatalina intaneti waliwo ddala abatasobola ddala kufuna intaneti kumanya bintu nga bino kakati oluusi tutera oluusi okukubako ka flashback nti mukama bw'aba amuyambi n'abaako wabadde n'asobola okufuna bamukwano gwe n'amuwa ku ssimu ye naaba ng'asobola okusoma ku bintu nga bino oba okubiwuliriza kubanga ebintu bino ffenna bitukwatako abakulu abato abaana n'abazzukulu kubanga ffenna tuliwo okukulaki okugonjola omulembe gwe nange tulina okugolola omulembe guno okugutaasa so olwaleero omusumba waffe agambye nti tukyagenda mu maaso naye nga tulina ekyawandiikibwa leero kyetugenda okutandikirako wewawo leero tulinako ebiwerako ngaekyawandiikibwa kiri mu Proverbs oba bakita engero mu ngero 26 olunyiriri lwa 11 musumba waffe alutusomereko gwatulaba awulirize oba olina bayibuli yo osobola okugijjayo n'ogoberera naffe wamu bw'oba olina wowandiika osobola okuwandiika bw'obanga ofunye time oba obudde obufuna obusoma bayibuli nosobola okugjayo ebyawandiikibwa birungi nnyo okukuza abaana olunyiriri lw'11 waawo wagamba bwe wati ng'embwa edda ku biseseme byayo bw'abeera bw'ati omusirusiru addiŋŋana mu busiru bwe ng'embwa edda ku biseseme byayo bw'abeera bw'atyo omusirusiru ng'addiŋŋana obusiru bwe mukama yeebazibwe amiina nsumba tusomedde ekyawandiikibwa n'ekyo kikwata ku baana ate oluusi n'abakulu kitukwatako naye olwaleero nga bwe tuli ku baana kakitambulire oludda lw'abaana abaana baffe kibatwala ku nguudo musumba ebiseera ebimu ekimu ku byo kyekyawandiikibwa ekyo nti abaana abo tebagala baddiŋŋana ensobi buli kaseera bwebagimugamba leero tayagala kuwuliza n'enkya gyaddamu kati ekivaamu bw'omugamba ennyo ng'agiddiŋŋanya ekivaamu ng'agamba nti bambonyaabonya bekambaviire bebo bowulira nga batuuka ku nguudo ne batandika okuwaayiriza naye ng'ate awaka wadduse maama we ne taata we be bamuzaala kubanga ebiseera ebimu bagenda ne bagamba nti kale mujja wa nnyina abonyaabonya omwana senga w'omwana amubonyaabonya naye abaana abadduka ku nguudo abamu babeera bava mu bakadde baabwe bennyini kati naye nga ekibagoba mu maka ekimu ku byo kwe kubeera nga tebaagala kuwuliriza ne baddiŋŋana ensobi eza buli kaseera kati ne babeera nga bagamba bakooya waka
bakoyo bagambako bagambe bakoyo babonyaabonya ensumba kati ekintu ekyo okyogerako okinawe bwobanga olaba mu mbeera yonna nga bwolaba kiki ekirala ekyawandiikibwa ekyo ekyokuddingana ebisesemye kweka okuddingana ensobi si bwe kiri musumba bwe kiri abalabe abalungi abatulaba batu bannange abaana bange oba baganda bange Sulaiman yali agamba nti ng'embwa edda mu biseseme byayo bw'atyo omusirusiru bwaddingana mu busiru bwe omuntu akola ensobi oba mukola ensobi naye n'obeera awo nze kyemanya abazadde abamu wagendera okubonerereza omwana ekintu kiba kiyitiridde gwe naali eyandaba nze nakuzibwa mbonerezebwa naye ekiseera omuggo we gwantuukirako nga ŋŋambiddwa mu bigambo nga nkubiddwa n'amaaso ekyo mami oba okitegeera bulungi omuggo gugenda okuntuukako nga ewaawo guŋŋwanidde guntuukeko kubanga ate amaaso gaabanga mazibu nnyo ng'ogeeraliikira n'ogamba kati katunudde ati abagenyi we banaagenda n'akubwa era abate abandaba singa omuntu osobola okumanya nti kino kibi n'okyewala oba kino mukadde wange takyagala nakyo n'okyewala kubanga bakadde baffe oba ffe bakadde bammwe bayibuli ebakuutira tteeka ddamba mukama yalibaga nti osangamu kitawo ne nnyoko bassangamu ekitiibwa olwo ennaku zo zibeerenga mpanvu mukama waffe yebazibwe kaakati bw'oba totadde mu maama oba taatawo kitiibwa ng'obalaba mu kamwa ekyo kikyamu nnyo kyemukola kikyamu nnyo ate era mbalabula obanga mbategeeza nti bw'oba towulidde maama wo oba taatawo nga bwotyo bw'ogenze bwotyo naawe bw'ogenda ozaala si kikolimu naye bwe bagenda obba kubanga ensigo gwe wagyesigira kyokungula naawe ozaale abaana omire ku nze ntera giyita mpeke ya kwiniini owulire obujiji omwana eyakusuza ng'otunula akuzzeemu ekigambo bwe kiti kakati abazadde abasinga naawo bakaabawo bukaali nagakale mwana gwe singa omanyi kubanga abazadde abamu olusi aba yafuna obuzibu mu kufuna olubuto olwo bangi bamugamba lujeemu naye rekereza buli kamu okutuusa wakutuusizza naye ensasula gy'omusasuddemu si gyeyandisuubidde ng'ate ekyo si kyewandikoze abazadde abamu n'okumuddamu obuzzi oba okoze kive kale omulembe guno simanyi nnyo kuba kati ffe ate katuli eno mubeeru ebintu tulaba byanjawulo ne kuffe abaddugavu naye ng'ekyo tekyandibadde kituufu ddala ekyo tekyandibadde kituufu kati omwana ng'oyo mami bwe bamugambako naaba nga tawulira addingana ensobi nze bikaseera nze gwe bakola kino nze gwe bakola kino ekivaamu ng'abula ewaka kubanga anoonya gye batamugambeko nga towalaba omuweereza omu yali mukwano gwange naye yateranga ogamba nti bwe bamugamba ng'okooza essowaani ewaka ng'agaana ngaddukira ewa jjajjaawe ewa jjajjaawe yo tebalya yo tebalya byonoolyako n'obirekaawo era ogenda kubyoza yo tebakimayo mazzi kale kati abaana abandaba mukadde oyo yenna aba akwagala bw'aba akugolola tayagala otuuke okule mu nsi eno ofuuke emmomboze obeere ekitagasa
obeera ekyevuma buli omu aba tayagala ate naye yennyini oba omuvumaganya. Kale Sulaiman yali ayogera ku bana abaddiŋŋana ate neeno olugero mami nga wabagambye nti ekyawandiikibwa tekiri kuki ku bato bokka. bwoba oliawo kubanga naffe abakulu tukola ensobi ne tuziddiŋŋana. Omwana oyinza okuba nga alina kyeyeetaaga, alina embeera gyayitamu, ate gwe noba nga tofuddeeyo, ate era n'omurundi omulala nabanga ekintu kyekimu era n'otafaayo. Kyova olaba ebiseera ebimu nga Musumba bwe yabuuzizza, ensobi naffe oluusi ziva ku ffe ne zivaako abaana baffe ogenda ku nguudo naabo abafuna embuto Musumba nabo ne bagenda okufuna embuto lwansonga naffe tuba n'ensobi zetuddiŋŋana. Kati ekyawandiikibwa kino kitutwalako ate ne mu bakulu nti naffe tukola ensobi zetuddiŋŋana, abaana baffe ne tubakola ki, ne tubawaliriza okukola ekyo kye batandikoze. Waliwo omuzadde omu yabuuza n'agamba nti emirembe, Musumba naye wakibuuzaako nti omulembe gwe mwakulirako gwaliko kampiringisa. ogwange ddala kati tuliko ku Uganda yaffe kubanga abalala simanyi. Ekampiringisa waliyo essomero ly'abaana weewaawo baalinga baba omwana okumutwala ekampiringisa nga tewali muntu ayinza kwagala atwalibwe kampiringisa, naye omwana atuuka ogenda ekampiringisa nga ne poliisi ekoze eki emulemye. Kati ate poliisi omwana bwe bamutwalayo baatwalanga abaana ku poliisi nti bamukubemu ku kibooko, bamukubamu kibooko bwadde eka wayitawo wiiki emu era n'addamu n'akola ebintu byebimu. Kakati ne basalawo ne bagamba nti akati tukutwala ekampiringisa kubanga buli muntu yenna yali atuteeka omwana ekampiringisa abaamututte mu kkomera, kale wabaayo okubonaabona naye ate nga kugonjola. Kati lwakuba ennaku zino ate kampiringisa yafuuka wa bbeeyi ate osasula. Kati osasula naye nga babakuba emiggo ne bakozesa ebintu okugamba nga balinga basirikale abanga genze ku training y'abajaasi, naye ate ne baba n'ebyo ebintu bye babasomesa omwana okuva ekampiringisa nga alina byayise, naye nga lwaki ng'olinda okwagala okutwala eyo, oba lwaki olinda okutwala omwana ekampiringisa okuva wansi, bw'oba nga omugye wansi nga bwe tuze twogera okuva emabega. Kizibu omwana we omutwala ekampiringisa kubanga gwe wenyini obadde omutaddeko omukono gwo okuviira ddala wansi. Ebiseera ebisinga abaana abagenda ekampiringisa Musumba baba baava mu kontro y'abazadde, naye ng'abazadde be baasuula obuvunaanyizibwa bwabwe. Kati ayagala amutandikeko eno waggulu ng'ate wansi yamulemaza, kati ng'ate takyasobola era nga bw'ogambye nti kaakyama amamera kamenye kabumenyesi. Omwana najja nawalampa entebe, abagenyi we bali, essimu bagikutte, omwana ayagala kubanyakulako ssimu, bataddewo essowaani y'ebyokulya by'omugenyi, omwana anyakulawo ayagala naye alye. Kati omwana bw'atandikira mu sayizi eyo nga tomufaako, kati yeyo omwana ajja okugenda ekampiringisa ng'atuuse mu myaka 10 kubanga oba tokyayinza mumusobola. ate ng'oyagala omwana waterere toyagala aterere naye luli tewabiraba. Luli emabega nga omuntu ne bwaba akugambye buga nti omwana ono yeetaaga kugolola mu mbeera eno, kino si kirungi, ng'olaba tamwagala. Naye tayimu etuuka nawe n'omulaba, naye ate womulabira nga kiri leeti tokyasobola kikola kikontrolinga nga kikuvudde mu mikono gyo. So abaana tetwagala nnyo muddiŋŋane ensobi nga Bayibuli bwetugamba nti muleme kubeera nga mbwa kulya bisesemi. Ekisolo kyokka ekirya bisesemi y'embwa, tewali kisolo kirala kirya bisesemi byakyo. Kubanga nawe wennyini ne bwowanze wansi ddusu oba toyagala kukola ki, toyagala ditunuulira. So abaana mubeere n'empisa ennungi kuva mu myaka gyonna, siteegi zonna, muleme kugenda ku nguudo nti olw'okuba babagambyeko awaka. Kyekyo Musumba. Ku kampiringisa ze no kampiringisa ndowooza ogwo gwali gumu ku muggo mukula kwange. Nzijukira muzeeyi yagambanga ndi nate nona myaka mito nnyo, myaka 12 nga ngamba kakati okuba nti mami yali mumaka yali tanzaala nga kakati ye bwambonereza
ate alinda n'oli adde akola ekyambonereze kati bwe yalabanga nga kigenze wala nga ngamba kutwala kampiringisa kakati kati ekitundu mwe twakulira oba mwe nakulira abaana bayayuukanga nnyo kati ye yalowooza nti nze olw'okuba ndi mu kitundu ekyo ngenda kugenda kubanga abaana bagendanga ku street ab'enjawulo kati ng'amanyi abaana omulembe ogwo abaana baabulanga nnyo waka nga bagenda ku nguudo yaŋŋamba nga kampiringisa enoyo yali mbooko kati nga bwe mpulira ekiri kampiringisa gyabangayo ate kifo kyatereza nnyo abaana kubanga senior 4 yange natuula n'abaana baweranga 5 nga babayola ku nguudo ne babateeka eyo naye nga kyebaavaamu kyanjawulo nnyo era kampiringisa baba bagijjawo bakola bubi nnyo ekyo kirungi bagisasulire kubanga etereeza abaana ate n'ekirala leka bagisasulire kubanga bebeeyononera abaana baabwe oba oliawo nakyo kyali kisaanidde esaanidde esasulirwe kubanga omwana bw'aba akulemye gwe wennyini ate onoomutwaliraani kati anaakukolerako obwereere okumutereeza kati leka bamukutereereze naye woosasula kati agenda okudda ng'olaba nti muntu ategeera mami abaana abasinga abatambuliramu obwo obulamu buno busigambwako olwo ekintu ekyali ekibatawaanya amalala gabatawaanya mu malala mwe muva okoppereza awankawanka nnyo n'ebintu emyaka gye byegitanatuukako awankawanka nnyo nabyo amalala gakoze kyamaanyi nnyo emikwano oba ekikoosi emikwano gye bakwana twayogerako ku mikwano luli katono nnyo emikwano gikola kinene nnyo omwana gyakwanagana nagyo oba ku ssomero oba mu kitundu mwabeera era nze mmanyi mu nsi yewaffe e Uganda mulimu ebitundu mwotayagala kukuliza abaana bo ne wano mbeeru weekiri omutaka agamba siyinza mbeeraku omukapi sisobola siyinza mbeeramu akisarayi sisobola kukulizaamu omwana wange lwaki kubanga omwana we ajja alaba ebintuntu byatalabangako oba ebimwesitaza oba ebyandimwagadde agambe nti naye njagala kuba ng'ono musomba okwongereza ku ekyo ekyamalala musomba n'obusungu obusungu nabwo buleese nnyo obuzibu ku baana baffe okuva awaka omwana agatta amalala kati naaga amalala galiko mu myaka emiwanvuko naye ate obusungu bwo buva wansi kati bwogenda n'ogatta omwana bwakula n'obusungu ate bwasumukamu n'agattako amalala kati oyo aba n'ebimusindika bingi okugenda ku luguudo naye nga mu kyonna abaana abalina amalala mulina okumanya ekintu kimu nti bayibuli egamba nti nno amalala gakulembera ekigwo tewali muntu ayagala mwana w'amalala ne bwoba okuze tewali muntu ayagala muntu w'amalala kubanga amalala galeetera ddala okuba nti ova mu kifo mukama kyakutaddemu nodda mu kifo gwe kyoyagala kyeweetaddemu naye ate ekifo kyeweetaddemu oyinza obutakiwangaaliramu oba oyinza obutakifuniramu mirembe olw'ensonga nti ye katonda alina waaba akwetaaga kati katonda wakwetaaga bwe wejjawo amalala ne gakujjawo okubanga gwowulira tosaaniddeewo katugeze mukama ayinza okuba nga yakuwa oba nga akugambe katugaye nti waddeko nga abaana ne bwe baba baana bato babuulira enjiri mukama ayinza okugagenda ku luguudo obuulira enjiri kati gwe olw'okuba olina amalala olaba nga tosobola kugenda ku luguudo kuleekaana abantu bakuyitako batya ng'oleekaana abantu bakuyitako batya ng'owoggana omuzadde wayinza okugamba genda ondeetere ekidomola ky'amazzi ku luzisha nze nga neetikka nti ekidomola ky'amazzi nze nzenna myaka 2 nze nga neetikka amazzi kakati otaddemu amalala katonda agenda kuseetula
era gwe bwoba olowooza kati bwogamba nti nno nze sijja kukola kino kubanga sisaanidde nzenna nsobola ntya kugane weeteekamu gwe obuzito omuzadde wo abatalaba buzito bwo mukama yeebazibwe obuzito bwo tewali abulaba obweraba wekka muzadde wo tabulaba katonda wo tabulaba omuntu alaba obuzito bwo ye mwana wo gw'ozadde naye bw'onooba tonnazaala tolina buzito mu nsi eno mukama yeebazibwe ne bwabeera mukulembeze wa ggwanga nga talina mwana ku nsi eno bamuvuma bye baagala naye ate omuzadde taata abaana bo bayinza okurizaavinga ebivumo ne bagamba taata waffe katumuwa ekitiibwa tetujja muvuma naate nga bavuma omukulembeze w'eggwanga kitegeeza ki nti gwe bw'obanga okoze amalala mu kifo mw'obadde ogenda kuvaamu mu ddakiika nga tomanyi nakumanya olabiraawo ng'ate tokyasobola kudda mabega wabula ate ogenda mu maaso bwe tugenda ku ky'obusungu musumba obusungu buno era bayibuli neeyogera Proverbs 29 musumba gye tusomereko engero 29 olunyiriro 11 engero 29 olunyiriro 11 bagamba bwe wati omusirusiru ayatula obusungu bwe bwonna naye omuntu ow'amagezi abuziiza n'abukkakkanya akola ate musumba ddamu tuwulire omusirusiru ayatula obusungu bwe bwonna naye omuntu ow'amagezi abuziiza abukkakkanya waawo kaakati bayibuli ekugambye nti gwe kati gwe bwobanga oli musirusiru n'ofuna obusungu n'oyiwa buli kimu kyonna n'okyogera n'obanga nti olinga alina ekikupika ate bayibuli nega nti omugezi akola ki abuziiza n'abukkakkanya kitegeeza ki nti gwe bw'obanga olina w'onyigidde wonna tofuuka musirusiru gwe beera mugezi bayibuli bweyogerako sirikako kubanga asirika teyejjusa bw'oba onyiize sirika nga tonnayogera kubanga nze nina n'eŋŋombo ega nti tosalangawo mu busungu bw'onyiiga n'oyogera bingi ojja kumaliriza ng'enkya obikola ki obyejjusa so omusirusiru ayogera ebigambo byonna n'ayogera buli kimu n'atuuka n'okuva abakazi bawulira n'abasajja bayomba ne beerangira naye bw'onoosirika obusungu bujja kukkakkana ate toyogera kintu kyonna ng'onyiize era tokisalawo ng'onyiize linda obusungu bukakkane maama wo oba taatawo ayinza okunyiiza kubanga naffe abazadde tukola ki tubanyiiza naffe tukola ensobi naye waliwo tayimu ate naye omuzadde wakunyiiriza naawe sirikako ogumiikirize olabe nga naye obusungu bukakkanye naawe oba obukakkanye naye nga kikuluma muli olabe nga mukakkamu olyoka oyogere naye mu kifo ate ekyokulowooza nti bwina oyogera bingi n'oyomba nnyo n'omala n'okwata akagoyeko n'odduka nokakangende naafuuwa enjaka kangende nanyunuusa amafuta ojja kutuuka eyo ensi ekkubire ku luguudo oyagala okukomawo kubanga naawe osaliddewo mu busungu okuba muzadde yaŋŋambyeko mu busungu nange kansalewo nziruka enkole ki ngende ku luguudo kati ogenda okutuuka okudda ate ye nga takyakukkiriza nakola ki kukomawo infact nga nekyoyogera naye tokyakirina okiraba oluusi oyinza okusanga ng'ate gwe wabadde mu nsobi kati ng'ate oddusa ogenze mu kifo kyewandimulinze nakkakkana enkeera waliwo n'oyogera naye bulungi ekyo ne kivaawo toyinza genda ku luguudo nga musobodde okuba nga mutuuse ku nzikiriziganya naye nga nkeera waalo kyomusumba mpozi ekitundu kyaffe ekisooka mwetuli era tukimaliriza naye nga tugenda kwongererezaako awo mpozi okuyitako mu balabi baffe abalaba Flavia Hilda agamba mami Kakeeto nkutumiddeko wakifu okumeidani mpozi abalabi abalungi nga sinagenda wala twateekawo ekibuuzo kino nga tubuuza naffe nti golowooza kiki ekiviiriddeko abaana okuba oba ekiviirako abaana bannyinaffe baganda baffe okwettanira nnyo enguudo boolaba oluusi abasabiriza golowooza kiki awo wetuli wennyini
naawe oyinza okuba olina ekirowoozo bw'oba oli awo ng'olina ansa kale osobola okutuwandiikira n'otuddamu tuba tugenda kisoma. Bw'oba oli awo ng'olina ekibuuzo era wandiika ng'oyita ku mutimbagano ku mukutu gwaffe ogwa Facebook obuuze ekyoyagala okumanya tujja kiddamu. Flavia yeebaza Katonda. Musumba waffe kwali alaba tukutumiddeko nnyo kulikayo mu saaviisi. Sikola atulaba tukutumiddeko nnyabo kulikayo mu saaviisi. Kirabo Melissa naye atulaba weebale kutulaba mukwano. Molini naye atulaba asinzidde mu kibuga Yusuf Pasha tukutumiddeko. Sala Nakanwaji naye atulaba gyali atumbudde tukutumiddeko nnyo weebale kubanga olaba weebale kwekuumirako. Nono bamuyita Small Spender Nike agamba men weebale kutulaba ssebo. Small Spender Nike weebale kubeera small era n'otobeera big spender. Tusinzira wano Big God Church ne programs ez'enjawulo mwebale kwekuumirako mwebale kutumbula. Tuli mu programu yaffe eŋŋanzi taasa omulembe guno okugibatuusaako kubanga omulembe gwakyama dda naye bw'oba oli awo bw'osharinga tusobola okutereezaamu gwe nange tusobola okutereezaamu ebyasoba kubanga wakyaliwo akadde oba wakyaliwo ebiseera. Katonda ayinza okusanze naawe wasobola okukozesa okulaba nga tutaasa omulembe guno bw'oba oli awo ekyandibadde ne kitaba. Mpozi mami ku kyawandiikibwa ekyo nze eri bato bannange oba baganda bange abandaba nandisuubidde omuzadde bw'aggambako tolinda busungu kububbuuka. Bwakunenya ensobi n'olaba nga amaliriza senvula ebigere byo omuviire obusungu bujja mukakkana ate naawe obusungu tebugenda kujja oba tebugenda kububbuuka nnyo. Abaana abamu we babagambako bakaaba bw'oba oli awo bw'okaaba bw'ofulumya okakkana naye bw'otafulumya oyinza okuddamu mukadde w'ekigambo bwe kityo. Abazadde abamu mami ku nsonga ng'eyo nakirabanga abazadde abamu bw'oba oli awo ayinza n'okugamba omwana we nti vaawo era abaana bangi bali ku nguudo nga n'ewaka baamuyitamu baamugoba. Eyo nayo nsonga nkulu nnyo. Mpozi waliwo mami ne bano abaana nga bwe tubadde ku malala ku busungu n'okukoppereza. Abazadde kituufu asobola okugoba omwana we waka ng'alaba omwana afuuse ekitategeerekeka, omwana amuswaza mu bantu, omwana ye takyategeerekeka alinga atali mwana wa mu bantu. Ekitiibwa kya famire kyonna n'akimalawo n'atandika obbavumaganya. Mami be bano abaana wammanga omwana okutandikira ku bavubuka oba abalenzi. Ekyo kiringa mami woona okuza abaana bo bulungi omu n'avaamu ne yeewagula ogenda okudda ng'asibye enviiri mulenzi, agenda okudda ng'awummudde okutu mulenzi, nga tewamugoba akyaliwo waakolera ebyo. Kaakati ne muba n'obutakwatagana, omwana atuuka ku ebyo aba takyawulira ky'omugamba, aba ayingira afulumeemu, bwakuyamba nadda aba akuyambye. Buli ewali ekidongo waagenda. Kakati weesanga ng'omuzadde agezezzaako maanyi ge gonna, agenze mu maaso ga Katonda asabye omwana akoze eki alemye. Ekivaamu maama amugambako bugambi nze gy'ove ne wano, kubanga era abazadde bonna babiyomba olw'obusungu. Omwana ekivaamu olw'entondo n'akola ki? Obusungu ntondo kubanga bamugambyeko. Anti kyenkugambye nti asirika teyejjusa ate tosalangawo mu busungu. Omwana bw'akunyiiza gwe omuzadde ayinza okukunyiiza, ffenna tunyiiga, tewali atanyiiga, naye bw'onyiiga
ekikulu buli lwokkiriza okusalawo mu busungu ojja kwogera ate kibi kati oyinza okubeera n'olulimi olubi nga ojja kwogera ate obutaba na lulimi lubi bayibuli eyogera bulungi nti amaanyi okusalawo kwonna kuli ku lulimi lwo okufa n'obulamu kuli ku luki ku lulimi lwo so omukisa n'ekikolimo biri ku ki ku lulimi lwo kati gwe obutateeka ku mwana wo ekikolimo obutateekako mwana wo mikisa mibi sirika mmanyi obusungu buluma omwana ayinza okukola ekintu n'akunyiiza musumba ogambye nti omwana ayinza okuva waka n'agenda n'asiba enviiri omulenzi naye emabega foundation y'omwana oyo asiba enviiri musumba eryetya kubanga omwana musumba tuzze twogera okuviirira ku mwana ow'emyaka 2 enkwata gy'okuttemu omwana oyo bw'olaba musumba nga ssomero atandise okwagala okuwaguuka oba okuva mu kkubo lye wamuteekamu oba ly'omutaddemu yes ng'olaba nti ekkubo litandise olina okwebuuza mikwano gye twayogera ku mikwano musumba nti emikwano gy'omwana wo girondoole nnyo otegeere abaana bakola ki bakwatagana nabo beeyisa batya famire zaabwe ziri zitya kyangu nnyo omuzadde okulondoola abaana bw'obanga okyagadde kyangu nnyo bwe liba ssomero mujjeeyo kebere nga scholarship kubanga ate ne bwe baba bamuwadde scholarship ate n'atuuka okusibirayo enviiri tagenda kuyamba ajja kuba afuuse musege kati bw'abanga scholarship ng'alina ekitone kye era n'omulala ajja kusobola kikola ki okukimuwa scholarship asobola gifuna wala bwegenda mu maaso ga Mukama omwana ogambye nti n'ogambye osabye biremye ate omwana n'abeera ng'asiba enviiri ng'okoze buli kimu kiganye omwana omulenzi n'awummula amatu n'asiba enviiri amazima nga nkulayirira embeera ebyo bigenda okutuukawo n'omuzadde oba ogayadde walimu awo obugayavu bw'omuzadde nze tosobola kuŋŋamba nti omwana nnemye okutuuka okusiba enviiri omwana nnemye okutuuka okuwummula amatu atya kati naye atya kubanga njagala okubuulira kyoteeka mu mwana wo kyabeera bw'omugamba nti bw'omubeera naye ng'olaba nti kyakoze otya n'omugambako ajja kusiba enviiri n'enviiri otya n'ozoogerako abazadde abaana bakola ensobi ne tutya okuboogerako kubanga bagenda kunyiiga kati yes tayagala mugambako kubanga omwana ajja kunyiiga kati omwana bw'aba tosobola mugambako ate kitagenda kufuukira mwana kubanga jjukira bagamba nti gw'ozadde naye akubira engoma n'okola ki bw'oba omukuzizza bubi ne bw'anaakula tajja kuba n'amagezi gakuwabula ajja kuba talina n'akuwabula ki ng'akulidde mu ebyo kyatategeera kati omwana alina okuwabula n'omubuuza n'omugamba mukwano gundi tukoze kitya mbadde nina ensonga eno neno naye tugyogereko tutya era tukikole tutya wano nina ebbanja lya bbanka naye tulina akayumba ak'egindi tulina n'ak'egindi kade kavaamuko obusente nina aka bizinesi okitegeera musumba n'omubulira ne baba babiri ne basatu ne mutuula mu mmeeza yamu ne mugamba njagala tukuŋŋaanya ebirowoozo ebintu bye tulina Katonda byakyatuwaddewo bye ABC naye tulina ebbanja lya bbanka olw'ensonga ABC kubanga n'ebbanja lya bbanka ogenda okulijjayo abaana bo balina okuba nga bali aweya nti nina ebbanja ngenda kujja embeera egaanye abaana beetaaga school fees esente zetulina ennyumba tezirina rent tevaamu biki ebintu ng'ebyo bizinesi ekendedde naye ate tulina ebintu ebisobola tuyamba ne mutula ku mmeeza n'abaana bo n'obagamba ne muteesa n'obagamba mbabuulire mbadde nina ekiteeso bwe kiti bwe tugenda ne tujjayo ssente mu bbanka nga tuzibe ku bituli mu bizinensi eno mukirabye mutya ne batuula ne mutuula n'abaana bo ne bakuwabula buli omu n'aleeta ki ekiteeso kye ne bamala okukikkaanyaako kati ne mugenda ku sitepu eddako kati tukkaanyiza okwewola ssente naye tuweeyo kiki ku bino bye tulina tuweeyo ki ekinaasobola okuba nti kikuweesa akasente tugatte mu bizinensi eno esobola okuba nga ekola ki ereeta ssente naye kati omwana bw'oba yakyankalanya obwongo kuva mu butwasi awummula amatu awummula emisonya asiba enviiri kati wona omutuuza anaayogera ki ajja kugamba mami twewole ssente wona malo zijja yajja azikunoneko
agenda azirye n'abawala nga tasobola nakujjukira nti sente muzikoze eki muzeewoze. Kati oyo kubanga abatagambwako kuva mu mabega naye omwana bw'abanga abadde alina muyina engeri gye mukyogerako naye n'obakuza nga balaze ekituufu mutuula ne muteesa kateeza ensobi era omwana kyevolaba nti bw'abanga akuzeemu bubi gwe tosooka kumunyega togwa ddalu tokwata ebintu ebimukasukire mugaye genda va wano biki byonna tebiyamba musumba tebiyamba otegeera butegeezi nti alina kati ekkubo lyayagala okukwata okuva ku njogera gy'abadde ayogera bulijjo yagenda ku ssomero nga tayogera bw'atyo kati ttaamu eri emu yokka atandise okwogera bw'ati kati bw'omulinda ttaamu ey'okubiri ogenda okulaba nga era siteepu ekola ki erinnya kati nno nze bwe mba nze abazadde abandaba nze kasi otandika okwononeka ku ssomero ntandika okulaba stage esooka ku ttaamu esooka ey'okubiri n'enkuwookinga bulungi nga ate bwenketta baani bodiringa nabo ne ku ssomero ey'okusatu ngamba nninda lipooti basi kyalinayo kirala ninda ripooti yaki ya third term nekutwala mu ssomero eddala so nsobola okulaba nga nkugunjula sisobola kugunjula nga n'essomero gy'oli tolinayo birungi byogenda kujjayo kale yensonga lwaki olaba nti naffe abazadde tulina okukwatagana n'abaana baffe naye ate mami abazadde olumu waliwo bano abazadde abazadde abali bize nnyo oba oliawo nga maama omu kitaabwe tagira buyambi oba yabaawukana kudda n'amulekera abaana mukazi watwakola nnyo asobole okuwanirira famire abaana be tayagala kufundikira nga ye kale ng'obudde buba butono nnyo mu baana naye oluusi n'okudda ewakadde oluusi beebase kati omwana oyo awakula emikwano egy'enjawulo kati gyo gino emikwano gimutegeeza nti kino kyekiri ku mulembe kakati omwana akola ebintu ng'ebyo byonna ng'omuzadde tamanyi kati abazadde abamu baagala nnyo okukubisa omumwa kubanga oyinza okugamba omwana ayinza okulaba nga n'emyaka mwatuuse tajja sobola mukwata talina bwana amukwata mubonereza mbuba oliawo eriyo n'abazadde abatamanyi kubonereza ng'amanyi bwakuba oluye omwana aba akoze ki okuba kale si kirungi naye wabeerawo wekyetaagisiza kati eri abazadde abatamanyi nti ekyo kikola ki nti ekyo nga takisobola kati nga mu bumpimpi kyajja okukola atiisetiise mwana nti omwana ono ewassengawe talina buddukiro kitaabwe yabandekera tasobola kugenda mu maka ga nnyina atamuzaala kati kamutiiseemu mugambe wano todda engoye ze nziteeke ebweru tulabe oba naakyusaamu kati weekanga ng'omwana agendedde ddala kagenderere so nga yabadde amukangamu asobole okudda mu mbeera era mu ttuba lyerimu waliwo kati bwe tudda ku saidi y'abaana abawala mama waliwo abaana abawala nga stage gye batuukamu nga be balina okwegulira engoye kawala kato kakafuna ebbere ku kifuba n'ennyambala n'ekyuka naaba nga ayambala kagoye kakomeeni anti musumba omwana okutuuka okwegulira engoye musumba oluusi kiva ku bazadde nga tebeesobola naaba oba oliawo naye emyaka egyegulira engoye musumba giba myaka ki egyo omuzadde gy'atagulidde mwana kubanga abo abaana bogamba nti nno beegulira engoye ne bambala bummini alina okubanga naye awaka talina omuzadde talina budde bwe kubanga oyogedde ku kyokubeera nti tebalina budde ekintu ekyo twakyogerako emabega era abazadde abatulaba nga tulina musumba twakyogera netugamba abazadde abatalina budde bw'abaana baabwe netubagamba netubawa amagezi nti oba tolina budde bw'abaana bo oyinza okufuna omukyala omukulu n'abeera mu baana bo omukyala asobola okubakugambirako nga bajja omuwa ekitiibwa bamutya ate netwogerako nti era omuzadde omukyala oyo oyinza okuba nga oba kale oyinza okuba tolina ssente zimusasula ate tolina ssente za kisulo ate ogenda n'okomawo kiro katonda olina kugenda nnyo mu maaso ga mukama abaana abo okuba nti ne bavaamu abantu kubanga tetusobola kugamba nti tuuleeka tokola tetusobola kugamba nti omulimu gwe guba gunyuka 2 za kiroko nawo 11 kati abaana tobasobola bateeka mu kisulo enfuna tekusobozesa kati ebyo byonna byonna nga tebisoboka
naye nga osobola okubafunira sente ez'okulya ziveeyo gy'oli then batwale mu maaso ga Katonda obateeke nnyo mu kukkiriza obateeke nnyo mu Katonda babeere nnyo mu Katonda bennyike nnyo mu Katonda bajja kuba nga basobola okutegeera. Ate waliwo ne kino eri abatulaba era abatuliriza abaana abo nze ndaba ennamba ennene abaana abasinga okuba mu mbeera eyo biragalalagala gamba ng'okusiba enviiri kuwummula amatu oba nyambalambi ogenze n'ogamba awo ngenda kudda ogenze n'ogamba nti oba oli awo omwana yeegulira atya engoye naye waliwo ne kino mami nti omwana omuwadde ssente nti oba nti teyenoonyeza ssente kwegulira naye omuwadde ssente agenze ne banne alonze obupepejjo ddala ddala obwo obw'ebitundutundu kakati naawe oba oli awo batobeerawo omwana nga akasuulamu olumalo naaba ng'ayitako mu kitundu eyo gye babakanira n'abavubuka pozi mbadde gamba nti waliwo ne kino abaana weesanga ng'ennamba ennene abaana abali mu ttuluba eryo ng'ate be b'amaka bewandigambye nti bali bulungiko kubanga waliwo amaka agamu ng'omwana yadde ali bw'atyo naye ng'amanyi abaganda bagiyita nnaku ye naye newulaba amaka g'abantu abategeevu abalina ng'omwana afundikidde ali bw'atyo kale kati ffe tuli balokole tulina ebintu bye tutakkiririzaamu awo ensi weegambira nti oyo bamuwungayuza essente kyovula afuuse bw'atyo kubanga ebiragalalagala bimutabusizza omutwe oba mami ekintu ekyo okitegeera bulungi. Anti Musumba oyogedde ku ky'omwana okubeera nti abaana basinga okubeera mu mbeera eyo babeera nnyo mu maka amagagga. Musumba amaka amagagga ago g'olaba galimu ebintu bingi abantu abalina amaka amagagga kati Musumba labira kuba n'abaana be tuliko wano ebweru abantu gye bayita Bulaaya abaana bawalampa mu ntebe abaana bawalampa abantu nga bakyadde abaana bakuba bazadde buzadde kati bannanyini bano abantu bonna kati bino kyobalaba bino n'abagagga babikoppa mbu tebalina budde bw'abaana baabwe mbukwekwagala bo gye bayita laavu omwana okumwonoona n'atandika okusamba abantu gye bayita laavu eyo si laavu okwagala omwana si kweku ate okwo kumwonoona buki bwonoonyi kubanga ajja kutuuka mu kiseera ojja kutuuka omusange mu ntebe nga mwana mukulu ali myaka 13 ng'atudde alannamye ku mmeeza kwatadde amagulu naye ate nga omugenyi bamuteereddeko ebyokulya tayinza naggajjako ndowooza agaseetulako bateekewo ekyokulya wali asigadde alannamye yes kubanga ali ku ssimu ye kati ate naawe tojja mugambako kubanga tebakimulaga nti kibi mu kusooka akiraba kiri nnomo okiraba Musumba kati omwana oyo simanyi okujjako nga oba ogenze nnyo mu maaso ga Katonda n'akuyamba oba omaze omweyonoonera tewaliwo gw'onenya abazadde abali abatulaba abaana bwe babava mu mikono gyammwe nga temubagambiddeko mu myaka emito temuyibangako gwe munenya ate ng'abaana abo muba mubasimidde obunnya mubasimidde entaana yennyini kubanga omwana gw'otanenyezza mu buto togenda mumunenya mu bukulu ajja kulaba ng'omubonyabonya ajja kulaba mu kamwa ajja kulaba nga tosaana naye nomune bw'oba walina ku ssente ane ziggwawo n'otandika omumunenya nga bw'alina ssente wamukola ki tewamunenya kati ziweddewo otandika okulaba ensobi z'akola akulaba nga gwe oli kasasiro akulaba tolina ssente ate mbulula omugolola ate nga n'ekitiibwa takyakikuwa talina kyakwetaagako so abazadde abatulaba abaana mubanenya oba olina ssente oba tolina oba olina emotoka ziri awo lukulula nazisimbye awo si za mwana wo omwana ky'omuwa mu bulamu bwe biri ebintu bibiri omuwa education n'omuwa n'empisa empisa zigenderamu okutya Katonda n'empisa eza bulijjo ez'omu nsi then n'education byebintu ebyo ne bw'oba kuziika ebyo byasigaza bibiri naye ne mwolira ekalukulula na 10 nga bino ebibiri tabirina owoomye ojja kubeera eyo n'okwebaka kukuleme afuuka ekizibu mu bantu ne lukulula naziba nazanyiniza okuba Sulemaani agamba okuteganira obwereere omusika n'abisobola bwenderekedde webale nnyo ye nga yakolanga Sulemaani yabikolanga ng'abigata kulerera baana obugagga bwe yalina obuyitirivu
era yakimanya nti bwenva mu nsi abaana bebagenda okubikaanira abantu bakaanira ebyobugagga ng'omuntu ali mu ddiiro okiraba naye omwana ng'asomye musumba ng'alina empisa atya katonda tasobola kukaanira ebintu bya kitaawe nga tannafa ne bw'aba afudde omuntu atalina mpisa ataafuna bintu ebyo bibiri mu nsi muno ye muntu akaayanira ettaka lya kitaawe ayagala kutunda ate bw'amala okutunda n'akaanira eri abalala lye baagabana nalya n'ayagala alitunde n'agenda ateme ssengawe lwaki yafuna ku liri n'alumba nnyina namwandu amugye mu nnyumba asobole okutunda ennyumba agikole ki bayibuli erina bweyogerera nti bw'ojjako ebintu bobba nnyoko by the way ekyokuwandiikako nja kinonya nti wobba nnyoko olw'okuba kitaawo taliiwo okolimiddwa kubanga obba ebintu bya nnyoko kitaawo bye yamulekera baakola ebintu ne kitaawo ne nnyoko baakola ebyabwe tebaakola bibyo gwe omwana ndaba baakola byabwe babiri emisango egiri mu kooti kitaawe yawasa omukyalo omulala bamugamba toli ku maali ya kitaawe gwe ani gwe kitaawe yafaolaba abakyala abakulu baja ti abalina n'abaana n'abazzukulu bakaanira obutaliimu webale nnyo ebintu by'ensi bitaliimu kenda okole webale nnyo ebintu kyobulaba omuzadde andaba ekigambo ky'ogamba omwana wo nga kyamagezi bayibuli ega nti okuwulira ekintu emirundi emiliyoni kisinga ekintu ekisome kyogenze nti kagende kusomera bajja muyigiriza empisa kagende kusomera bajja mugamba nti tobbanga bajja mugamba nti tobbanga bakimugambe lumu mu wiiki kiggwe naye bw'onooba gwe okimutaddemu buli kaseera ng'omugamba tobbanga ne bw'aba nga abadde akyabba genda mu maaso n'omugamba tobbanga bayibuli yogera bweki kuki katonda ayogera bw'ati kukubba oba okiraba era kyova batugamba nti okuwulira emirundi 10 ekigambo kimu okukiwulira miliyoni namba kisinga ekigambo ekisomese mukama yeebazibwe amiina kubanga ekisomese akirikaawo okoze abalabi abatulaba tuli mu kuwumbawumba tusigaza eddakiika zaffe nga 3 okuva wano oba okubasiibula tubadde kutaasa omulembe guno basomere nga tetunnamalayo kiri kino Proverbs 13:24 engero 13:24 etugamba etya ku baana katugibasomere bw'oba oli awo tunaaginnyonnyola wetunajja kubanga obudde tebuli ku luuyi lwaffe katugibasomere tunagyogerako gye tunatandikirako sande ejja mu kitundu kyaffe ekyokubiri nga nabagambe tugenda laba sayidi eno ey'abaana abeewaggula bokka tulabe ne sayidi abazadde okunyigiriza abaana okutuuka okuva ewaka kale weekuumireko lindirira bulindirezi engero 13:24 wagamba bwe wati atakwata muggo gwe akyawa omwana we ye naye oyo amwagala amukangavvula ebiro nga bikyali kati ndoza musumbula bye kyekyawandiikibwa kimaze eggobe mu kibya bw'oba wamukangavvula nga bukyali enviiri anaazisiba atya amatu anaagawummula atya anayambala atya obukete anaafunira atya olubuto ku kkubo wamukangavvula nga bukyali bayibuli ega nti ng'obudde bukyali nga tebunnayita tusomere ku batwagadde keni kwali abaddeko atutumiddeko morini gyali small spender gyali awo omusumba waffe Mbaziira asinzidde London agambye well done and very educative ministers of God. Amina. Tweyanziza webale kutwagala Mukama akikubalire naffe tukwagala nnyo era tukusubwa nnyo naye tulindirira Mukama anaatera okukola ki okola ebyekisa. Amina. Ekigambo kinzitoyeeko mu kamwa era agamba Charity begins at home. Musumba waffe Mbaziira weewaawo agamba background and foundation is the issue. Amina. Tweyanziza nnyo Musumba Mbaziira Shuzi. Kaweesi kwali abaddeko Kaweesi agamba thanks dear pastor and mommy for ministering. May God bless you abundantly. Nawe Mukama akuwa omukisa. Mukama akuwa omukisa n'obuweereza Mukama akwagala nnyo. Tubaagala nnyo
twebaza Katonda ku ekisa kye, mwebale kwekuumirako. Mbadde omusumba Matovu okuva wano mu Big God Church Turkey wamu ne Mami Melda okuva wano era mu Big God Church Turkey. Kuntumira nnyo omusumba wange overseer wa Big God omukulu Joseph Mutazibwa. Amina. Mwagala nnyo abaana bange abazzukulu, omusumba waffe Mbazira, omusumba Akimu, mwenna tubagala nnyo bambi. N'abasumba baffe mwonna, omusumba Daniels, family ya musumba Matovu tubagala nnyo. Omwami w'omu byuma bambi tubeetaaga nnyo, mwebale nnyo okutulaba. Mukama nange mbatumidde nnyo omugole Tubbi, weebale kubeerangawo okututeekanga ku mutimbagano. Abaweereza bonna mwenna bambi tubagala nnyo era tubatumidde nnyo okusingira ddala mu abeekuumiddeko nawe agenda osharinga. Mukama akuwa omukisa kubanga oba otambuza njiri, omulembe gugenda gukyuka era ku nguudo tekyaliko, ebintu nga bino tebikyaliyo kubanga ensi eri nnyo mu byensi, bali nnyo mu byobufuzi naye eggwanga lifa oba ensi eggwawo naye tetumanyi. Kale nkusaba totambuza byabufuzi byokka, totambuza lugambo oba bakunamye, wabula tambuza ekigambo kya. Mbatumidde nnyo sigenda mmenya mannya wabula mwenna abatulaba. Nsaba Mukama abampeera omukisa era kansabe mami waffe nate atugalirewo n'essaala. Katonda kitaffe, Katonda Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, Taata tukwebaza ku lw'ekisa kyo otubeezezaawo ne tusobola okuweereza. Mukama tukwebaza ku lw'abalabi baffe n'abo bonna abashalinze n'abadde abaweereza comments. Mukama tukwebaza ku lw'obuweereza buno obwa TV eno. Mukama okola by'amaanyi. Weebale Mukama kubanga Taata abaweereza obawadde amaanyi. Taata tukwebaza ku lw'obugabirizi Mukama kubanga Mukama okugiyimirizaawo nako tebibeera byangu, naye ku lw'ekisa kyo Mukama otukkiriza ssebo n'osobola okugabirira n'esobola okuyimirirawo enjiri ekigambo kyo kisobola okutambula okubona ensi yonna. Watugamba Bayibuli egamba nti mugende mubuulire enjiri amawanga gonna. Mukama tusaba omukisa mu TV eno, tusaba ekigambo kye tuyisa mu TV eno Mukama kibuulire enjiri wonna ku buli programu yonna eyisibwa ku mukutu guno, kibuulire enjiri yonna wonna Mukama buli anagiwuliranga agyongereyo, ate buli anawuliranga programu yonna gyawulidde wano aweebwa omukisa. Mukama atuweere ddala omukisa mwenna Mukama abawe omukisa mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye, amiina. Mwebale nnyo abatulaba, mwebale nnyo abatuwuliriza, tweyanziza nga musharinga. Mukama anaabatuweera omukisa. Weewaawo. Mweraba. Amiina.